Osobuze abakolera okuliana akatale kekirekamu division ye Namugongo mu Oxford district we bakaza okulerwe basatira olwo obukyafu obufumbekedde mu kitundu kino nga kino kyandi bavira kendwa de omuli kolera nendala mera minyo ro mwala wona tyo kulaba era fuba nyo kulaba nga ngulongosa nyo gira ne baleta kasasu ne bakuteekamu amazzi bwe gajja gasibira wano wetukolera emirimu gyaffe tesuba nga sale tukaluzizibwa endwadde bano bategeeza nti baludde nga balajanira abakulu obavunaanyizibwa ku nsonga y'okuyonja ekibogo wabula nga mpawo n'omu yali avuddeyo ku nsonga eno obuyinza kale mu mbeera gye tulimu abasinga bagimanyi kuba bwe batera oyita ate nga tubeera nabo mu kitundu tutuukidde bwamu ku bavunaanyizibwa okuli mmeeya wa Kira munisipaali Julius Mutebi Nsubuga ategeeza nga bwe badde balina okusomoozebwa ku ekifo we bayinza okuywa kasasiro bw'atyo n'abagumya ng'ensonga bw'egenda okukolebwako eyo ewedde era nsuubira nti financial yejja ebisaaniko Allah ng'akkiriza tujja kusobola okubeera nga tubitwala okubitwala gye twagula ettaka ly'ebisaaniko naye ate era twetaaga ekyamazima twetaaga n'emmotoka ez'okutambuza ng'ebisaaniko ebyo okubitwalayo mungeri yemu n'abatuuze b'e Nakawuka mu tawuni kansa ye Kajjansi mu Wakiso basatira olw'embeera mu bawangalira omuli obutaba na kaabuyonjo enfuufu n'ebyala ekiyinza okubaviirako endwadde nga kolera n'ebirala abantu bafa ate nga nafe tuba na Uganda tuwa emisolo gavumenti etugamba etuli bubi ebuzibuzibuki etutta endwadde ne bwetujjanjaba abaana ebwetugemesa abantu tebasobola kuwona olw'enfuufu gye tulina bano okwogera bino babadde ku mawuledi eyategekeddwa abasiraamu ku muzikiti gw'e Nakawuka mwe basondedde ensimbi ezigenda okubayambako mu kuzimba kaabuyonjo y'ekyalo okuzimba omuzikiti omupya ssaako n'essomero omukolo guno gwe gumu gwetabiddwako ne ssentebe wa disitulikiti eno Matia Lwanga Bwanika ngono bamuloopedde mu kubasoomooza omuli omubaka waabwe gwe baatuma okubakiikira mu paalamenti nga mpawo na kimu kyali abakoledde era ssentebe bw'ati bw'annyonnyodde n'obeera wano n'ovuga emmayiro 200 n'osanga akabundo nga kagira bweka sijja kwogerayo naye okasanga kagira iki naye wadde mmayiro 9 bandaage lwaki temukwatibwa ku nsonyi naffe ne mutusaasira tujja kwebereramu Sheikh Zakaria Kiwalya nga yabadde omugenyi omukulu abasabye okuba obumu nga yalimu kukuba erigenda okubatuusa gye balaga nti oba bagamba bannange tebonoona nsi bonga bagamba nti innama nahnu muslihun atulongoosa muki kulongoosa ala innahum humu lmufsiduuna walakin la yashuruun naga naye ng'ekituufu bali mu kwonoona bonoona nsi Nzema Vini Museyeye, Nebrani Membe, abakusakide gule nukua abukede TV.